abamu tuina ekizibu kubanga ebintu byonna obirina kati ogonnomola bugonnomozi buli kyakugamba daddy 500 ngoziwayo daddy 1 million nga 1 million ogiwayo alooza nti oyina ekiti kwobinoga sente ziringa bikoola. Unfortunately, God forbid, but let me preach. Omulimu ogwo gwojjako sente ezo gusobola okukoma. Gusobola okugwawo. Ekitagwawo mu nsi bakiyita Katonda. Naye buli kisigadde kigwawo. Kiŋŋambira akulyanye bomala okiwandiike. Ekitagwawo mu nsi bakiyita Katonda. Naye buli ekisigadde mu nsi eno kigwawo. Kati omulimu guno bwe gumala ne guggwaawo ng'abaana bo tiwabateekamu kugumiikiriza tiwabateekamu elementi nti kaŋŋende noonye nkyakola bakusaba ebintu nga tokyabirina tubalabye nga batemula bazadde bwe basobole okutunda amaka tatemula atunde agende akulaakulane atemula atunde agende mu bulamu bwe wali wamuyigiriza. So kino kankyogere bulungi temulumya baana naye temukola baana kyejjo. Muwe ekisaanidde